Emma ngabulijo nina HK Media Hadijja Kigozi. Anna yoli gaga ali mu mkolo. Atenga tuli mu kufirwa. Atuli mu kufirwa kitofu ne vibe eri waguru eiyo. Eyange. Eiyo yokase yabalala. Hatete. Okay. Oja ku misleading abanda babagambe nazze kuchakala. Chitalo nyo muna. Chitalo. Oliota. Ndi fine. How are you, Emma? Yeah, long time, eh? Turudo kulaba gana. Banga dene ndudo kulaba. Na yu kusimu tuogela? Yeah, of course tuogela. Okay. Na yera na mauli lileti digetu wa detu kula gaba dete gatu gata nyo. Sikulaba nyo bovela nyo mauli li gaba celebrity za. Amano gaba celebrity wa wabango ya muko. So ndo za yensonga rachi tubulangani. Okay. Guwa muku basu kukula story ya kapesa. Guwa muku baji tandika in fact. Story nwa jufu noja. Nalaba bana babika kapesa ku TikTok. Mgabaga manti kapesa food. So, ate the next day ngendo kulaba ngabaga manti kapesa mulamu. Yes. Nibaga manti yeda anga, yebuzi zao, stuff like that. So, nengaba kankole okuno nyeleza ngendeke wa mama wa kapesa. That's yes. How I went to Kapesa's okay. Mother. So, navuga pake chengela nengena nesanga ngabaga kumia urumbe and I was shocked. Abinganda za kapesa nibogerako nange bakwano bakapesa nabo nibogerako nange mami we nangamba nti olumbe bagenda dukuma for 7 days nga balooza ndooza nti omulamu mbogugendako maumangu. Okay. Unfortunately 7 days wezakwa kongo omulambo tegudda olumbe nibalujjawo nibasigalira kulinda bulinzi paka leero. Okay. Literally kapesa ngogwengo omuntu wale omanyide kyenkana wa Afetu kula maulire ya deto manyi muntu. Kubanga fechitu kwa katako kuwa bantu webe bebabe la beta go kulaba. Okay. So kapesa nalisi mumanyi. Nali mulaba ku TikTok nga abantu abalala. Nga mufollowing nga abantu abalala. That's all. Okay. Yeah. So the fact inti ate ba photographers have said everything. He was like a model. So he's attractive to watch. He was attractive to watch. Ngebifana nyibye binyuma okulaba. So I think that's how we are becoming famous kukundi ku TikTok ne ku social handles ezenjawo. Era ndozo olaba abantu webateka ekifaananyi kya kapesa nti afudde everyone was like banayo mwana nga muto omwana nga mulungi like you know obulumi obwokulaba omuntu nga ye nga afudde so nange ninganga abantu abalala nti simumanyi but I used to follow him. I made this statement ne baddewo you know lwaki nkubuza ebibuzo ebinjiko nga njagala about mama yatuko kunyiga nga nyigira social media yenu olwembeera yatukawo abantu bangi batika controversy ku kapesa oloza kyava kuki ngomzadde now of course bobera omanya amazima so omwana bwaba abadde ku social media bazadde baffe ebiseera ebisinga baba tebabimanyi kati mama wa batamanyi kiri ku social media cause takera ku social media na checkinga naye atenze Kigozi mbera manye kiri ku social media cause ama social media person. Yes. So kati mama abantu okumugwira aba TikTokers okweyiwa maka ge cham shocking kuba yali tamanyi mtabani we chichali yakitegera ko ronga afudde media yali ajiyingira mu buyingizi era ndozo laba nebya maulire tugezezaako nnyonnyonnyo okumukakasa ate era olaba even up to now kujako video jwa mkozeke gulo era still akyalemereddwa okujja maulire lwansonga nti ye yali ategedde nti mutabani waafudde naye ngaate abantu abali ku social media bakyakiwakanya. Yes. So kati buli eri obulumi of course era ng'omuzadde osigala oli munyiivu. That is why era nange we natuukayo nafuna okukaluubirirwa omutuukako. Yes. Era omulaba yayogerako eddakiika 5 n'avaawo n'andikaawo. Kyenyinza okugamba abantu abali ku social media nti yadde nga ba celebrities babeerawo obanga abantu bali famous. Okay. Families zaabwe temuzinyigiriza nnyo naddala mu points of drama. Omuntu afiiriddwa ogezaako atokola drama. Okitegeera. Yes. Mubawe mukokoka abantu webasiza. Okitegeera. Because yes. Buli muntu nga tannaba kufaayina ekintu kyabeera yeeteerawo nga y'omuntu. N'agamba nti nze bwe mbeera nfudde saagala kamera kujja maka gaffe. Okitegeera lwakuba nti abatasobola kyogera ku social media. So kati ffe aba media olw'okuba okimanyi nti omwana ono babadde bamumanyi oyagala olaga abantu exactly biki ebifaayo ku muntu. Kirungi naye kikole ina better way. So si kubeera ng'onyigiriza family. Yeah, so obubaka bugenda eri abaana ba TikTok naddala nti bafudde nnyo TikTok okubeera ekitagasa. Yes.
Omuntu afudde, omuntu alina obuzibu ayagala musondera ate mwe ne mukifuula content ne mugifuula essanyu. Leero ekize mu famire ya Kapesa kisobola okutuuka ku famire yo. Yeah, nawe mama wasobola okukeera ku makya ng'ali awo ali confused. Nga baana bamutuusi, nga bamuzeeno bamuzeeri. So, badeeteza nti ensonga eziri sensitive nga zino okufa, okulwala, okufiirwa, charity. Mubijemu omuzannyo kozi, we bihaatinga so deep. That's it. Thank you so much. You're welcome. Well, wow. Oyo bamita HK Media Hadijja Kigozi. Yomu kubadeba following our stories. Kali, nze waso Emma, katwegata te kubyala ebiddako.